Ensangi zino waliwo enjogera ya kyaka nti amazzi bwe bulamu nga tosula bwayiise. Bwayiise kye kimu ku kitundu ebikola constituency ya Kawempe South, era ng'abasinga okubeerayo bakola mirimu gyalejjalejja, ngamba ng'okukola mu katale k'e Kaleerwe. Bwayiise, Katanga, Kiwunya, Kaleerwe n'ebifo ebirala eby'omugotteko, enkuba bw'etonnya emyalo okuli ogwa Lubigi, Nakamiro ne Kiwunya gyanjala. Sara Nakyambadde amaze emyaka 25 nga mutuuze wa Sebina Zone mu muluka gwa Makerere 3. Ono n'abatuuze abalala bagamba nti omukulembeze yenna abasaba akalulu ekizibu ky'emyalo okwanjala alina okukinogera eddagala. Nti enkuba bw'eba etonnye amazzi gajjula n'osanga ng'abatuuze tebalina we beekyusiza, ne tubeera ng'abatalina bakulembeze. Sate tuba tusuubira abakulembeze okumalawo ebizibu byaffe eby'abantu aba wansi. Kubanga tulina abaana abato tebalina webazanyirira babuuka myala bazanyira myala. Kati ne olw'ensonga eyo tugenda okwesanga ng'abaana baffe bafunye obulwadde. Amazzi abantu emyala tebakyagigogola, gifuuse ekirala. Bwe basuulamu ebikyafu, ne basuulamu kasasiro, kasasiro n'aziba omwala. Okuva wano mu Sebina Zone oyinza okugamba nti kinnya na mpindi n'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago. Wabula abawangaalira mu kitundu kino batutegeezezza nti Mulago baasigala kumulabako bulabi. Eddagala lyo butuufu teriiyo. Okuggyako nga enkola bwe yajja nti ogendako ekasawo. Bw'oba ogenzeko ekasawo olifuna, naye nti ovudde wano oli mulwadde muyi, embeera yo tolinamu kantu konna konna, tosobola kufuna kakerenda Mulago. Bw'ova e Mulago n'akatayi tekasala ng'oli ku ttendekero ly'e Makerere nalyo erisangibwa e Kawempe South. Twakimeranga naye mutuuze wa Kawempe South agamba nti newankubadde Makerere bali ku nnyindo, ensimbi ezisomesezaayo abaana baabwe tebazirina. Olw'enfuna entonotono kizibu, tetusobola kuweera baana kubatwala ku kasozi awo Makerere. Kizibu nnyo. Abatuuze bano kati essuubi balirina mu besimbyewo munana abaagala okubakiikirira mu palamenti mu kisanja ekijja. Bano kuliko Solomoni Mayanja owa NRM, Sebuliba Mutumba owa DP, Roy Sembogga nga talina kibiina, Mubaraka Munyagwa wa FDC, Kazibwe Bashir wa National Unity Platform, Nathan Gahungu owa Ecological Party, Julius Tenywa nga talina kibiina, ne Kennedy Makumbi owa Alliance for National Transformation. Constituency eno erina abalonzi 199, 992, emiruka 13, ssaako n'ebyalo 72. Abesimbyewo bagamba nti ebizibu by'abantu babimanyi bulungi nga n'eddagala balirina. Tulina okubateerawo emirimu. N'abo abalina emirimu tulina okubayambako nti emirimu gyabwe gisigalawo nga gikola ki, nga gibeerawo. Naye essaawa zino eno omusolo gwe babagereka mungi. Naye ate ebizibu bye tulina nga bannakawempe bisuka ku pate ne bidda kuffe ng'abantu. Bwe tuba tubonaabona tebitwawula nti ono we NRM, ono we FDC, ono wa People Power. Fenna bitunyigiriza wamu. Obuzibu obuli mu Kawempe South kwe kulondoola. Tulonze abantu bangi nga buli agenda mu kifo ky'okulondoola adda mu kuloba. So kye tugenda okukola, tugenda kulondoola ssente za gavumenti ez'ebitundu ezireetebwa okugogola gino emyala zisobole okulabika nga zikola. Addeyo tebatulaze ekifaananyi kirungi kya palamenti. Babadde mbobadi tubalabyeko nga ekisanja kiweddeko eky'okusaavinga mu palamenti, okuweereza mu palamenti ate nga ne mukuteesa tebakoze bulungi. Eyaliko ssentebe w'akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu omugenzi Medica Gwa ye munna NRM eyasembayo okukiikirira constituency eno w'emyaka 2 emabega. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.